Ate mwatubwa obunkenke bweyongedde mu kibiina ate ekya jeno Yoweri Tibwabura Museveni oba kiyite ekya NRM olw'ensonga nti ate mwatu olw'okuzirika kwa minisita owa ICT ate bwino azuse ng'alaga nti kirimu omukono gwa Muhoozi era minisita alabuddwa ne bamugamba eddaame lye aliwandiike ng'obudde bukyali. Ate mwatuku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era okujjukizaamu Sheikh Luzi ate mwatu wali okuyamba ku nsonga eziganye zonna gwe anoonya omulimu Sheikh oyo mu contacting asobole okubanga akukwasaganyiza ensonga zonna eziba ziganye gwali ebweru nga biganye mukubire ku simu oba musindikire ka WhatsApp message mwogeremo asobole okubanga akuyambako mu ebyo ebiganye ffe tetulanga bafere tulanga abasajja abamanyi kye bakola naye nga ensonga ate mwatuntumira ku baana abali Jordan Qatar Abu Dhabi abaana abali mu Bahrain Saudi Arabia yonna gye musinziira mbagamba muli big nnyo okubanga ku mukutu kwe muli nsonga ziba za mawulire era nga ate mwatu geeyongedde okwata wansi ne waggulu ate mwatu songa y'okuzirika kwa minister wa ICT ate yingiddemu omukulu Muhoozi Kainerugaba ku bigambibwa nti omukulu ono wa ICT yavaayo ku NBS frontline ate mwatu nayogera ensonga ate mwatu ezesittaza ku Muhoozi yavaayo nagamba nti Muhoozi ave mu muzannyo ave mu kupolitiki nga ave mu kuzannya politics atakwatagana ensonga zesonyiweza politics olw'ensonga nti akyali maje omukulu ono yayogerera ddala ebigambo ebiwanvu ku Muhoozi naye ate mwatu bwe yabadde Kanungu obudde bwagenze ne budda kubonnaabo ate mwatu bwe yazirise ne bamuddusa mu kalwaliro awo ne kamulemererwa olwo ne bamutusa ku nnyonyi ne bamu airlifting omuleeta mu kibuga Kampala naye ate mwatu bwino yatandise okutambula nga bagamba nti omukulu ono wiruye oba eddaame lye mwatu alikolenga obudde bukyali kubanga Muhoozi tagenda mulekera bulamu oluvannyuma ate olwezo remarks olwo olw'ebigambo ate mwatu bye yamwogeddeko era baminisita mu NRM bali ku bunkenke batono nnyo abavaayo okwogera ku mukulu ono Muhoozi naye nga tulinze tulabe ekinaddirira naye ng'oli ku mukutu PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.